kusinzira Kampala Uganda mwebale nyo kubanga mtu gobelera mkansulie mulibulunji okuyimba biyemu kubintu ebikwatanga ekitambo kuyimba kuzanya filimu kufuka selebu omuntu yenna gwe muli nga selebu tebagudde mbigwe buli muntu gwawulira nga ali mu limelight oba socialite oba ina mu kusente oba nabagaga ba Jack Pemba abemuli saba no ba Kirumira ba Brian White ba SK buli muntu gwawulira nga ali mu limelight nga ne sente ali nawo eba teyali nsobi buli muntu mu kitimu ali nga alisa ina following teba anko mistake kumala gagwayo ebisele businga eba mission lwaki njogedde na ye abantu bano bwe basala okufuka baserebo bela byokole ebidala era ne ba ending up ngati frustrated completely nga nobula mbubalimye omukuru Benjamin ono mtu wa Bobby Wine yomu kubasajja abageza ko kuyimba omanyi Bobby Wine's family yaba chakulanya limu ibona bayimbi ndoza chama ni nyazi ya basi matuka ikane Eddie yawe muyimbi, Bobby Wine muyimbi, Mickey muyimbi, Dax Vibe muyimbi, Benjamin muyimbi, ono mwala Irene Kayemba muyimbi, bona bayimbi, okitegeera. Naye mu kuyimba kwabwe Bobby yali successful. Mickey Wine nagezaako kusemberawo. Banjo ebyo byagaana. Nani ono Dax Vibe achatetenkanya. Naye Benjamin mu kuva mu kuyimba yaina ekiroto be kirozo be kigendererwe ekirala naga makamfo kasinge mukola lyo estate era natandika okuzimba Benjamin yomu kubasajja abasinga abayimbi abasinga ebizimbi ebingi mu Kampala okuli amayumba agapangisibwa n'amayumba agabuli joga nogomita bungalows oba bungalows like that amayumba agabuli joga ovunizibwa one zino apartments aina nyingi nyo yamanya ekyambe kiri mu kuzimba namanya kati music aganye music amukube kube mpola mpola iko eri nyali jali bela bela yo nga bwenkola sente azikoze yomu kubasajja at least kobuli vanyule miezi mukaga abake nyumba jate kama maulide nga ye of course tuino gamatisize kubanga yabazitulaze ono amayumba gafugazi mecha ne kulogera hagasize ne kugwa muganda wa ere sawa zino yomu kubayimbi arabi atansiro gamati yomu kubasinga sente eyo kalina jemula ba ku screen kalina aye yajanjudde kalina nene nzibu jiaga metejisasanyiza akaumbika mizu 1 billion mantengeza obukadde 10 okitegera kamu bubiri chikumi bibiri obukadde 10 1000 million ke kaumbika ono enyumba jatulaze ja owning oba ja gudo jaga magenda okusetolinga ine family ye ena atugambye nti yajizimbide within 7 months nabanga ajiyewo era mpa mujitamati housewarming egena kuba yamugwa kubirimbu okusinzira byatugambye so lord yo nayongera tukakasa nti center aina azikoze okuva mu kuyimba teyali chikola by insobi wabula yalaba nga wale biganye na salawo na resortinga to that thing which can be important to his life eche solo mugasa osegera era ne chimufulo wenjawulo era chimufunde echo chali sawa zino yinzi che yegomba omukuru Benjamin miaka ngasa tumwisa tumuto wa Bobby Wine bwatyo gwe mahage muna bakago gazimbye aina bizimbe bingi nyo aina mayumba manji atisi kuva yo kisera lagenju ezenja olo msaja yemerero munavuga ekimoto kache kinene na yaka center alina nkola ne diga weekly sali